Mumbozi yabadde yakafubo teyakiriziddwa mu bannamawulire. Ebimu ku byensobodde okufuna ko n'okulaba Katikiro ng'ayogera. Ategeezezza nti yandyagadde okubeera nga bannayuganda bakkakkanya obusungu. Tusobole okubeera nga tuwuliziganya twogere ku nsonga ezesimba. Oweekitiibwa Katikiro nkwebaza olw'endowooza ey'enjawulo. Awamu n'okubeera nga ofaayo nnyo okukulaba nga bannayuganda bakolaganira wamu. Wabula, mu bino byonna nandyagadde okusaba ekintu kimu oweekitiibwa. Nti newankubadde oyagala enkolagana eno ebeera wakati wa bannayuganda nange gye njagala okulaba. Nkusaba otunule mu maaso n'abakungu abalala n'ab'ebitiibwa na buli omu munnayuganda. Otunule mu maaso g'abakulu abaweereza gavumenti yaffe babeeko ebintu bye bakendeeza. Zibu nnyo okugamba omuntu gwe bawambiddwa omwana we oba gwe battiddwa omwana we oba omuntu atulugunyiziddwa nti muganda ng'ekkakkanya obusungu. Bano abantu be twogerako tumanyi ebyaliwo mu kalulu akaggwa. Abantu be twogerako reports ez'enjawulo ziraze nti beenyigira mu bikolwa eby'okuwamba, okutulugunya n'okutta bannayuganda. Abantu be twogerako abo nno be baakuba munnamawulire Kakwenza Rukirabashija omugongo gwonna gujjudde enkovu ng'oyinza okugamba zaamutuusibwako abantu abayinwa oba beyattira abantu be twogerako. Kale nga twagala okukolagana n'okubeera n'emboozi ezisimba ez'obumu nga bannayuganda. Bano abantu be twogerako be twagala okukolagana nabo bateekeddwa okusooka beekube mu mitima bategeere nti ensi tebagiyinaako bwannannyini bajje mu mboozi eno ey'obumu nga bamanyi nti ffenna tuli bannayuganda. Ekyo bwe kinaakolebwa emboozi ejja kusoboka, naye bwe banajja nga beewulira essajja mpawo kijja kukyuka, ndowooza yange.